la cola. Patu ka suka gulali. Patu za langa sobi. Oh my. Patu ka suka gulali na etwa. Patu za langa sobi. Ibika mbo ulira biwakanye yo mulaga kucha. Omuntu wabanga zokanye yo mukwase. Kubanga wazaliwa mu ghetto nokulira mu ghetto usomera mu ghetto ukolera mu ghetto ulobera mu ghetto nosigala mu ghetto eba compliance naye wazaliwa mu ghetto nokulira mu ghetto usobola kuyimuka nochikirira ghetto ova mu ghetto notula makuru eyo cool. Nani magiki ya gambia tia eko yesige madeno nya. Ai, Bakoma bibi fukamide bolo ndaba ebyange byo nabiwedde kumoyo maze nasirite yangamba donji wali eja sifasifiri sibese yozawanjaba alinga gaye anya sekawali tewancha ndi sobole kuna mokaza nanzima sibese yozawancha sayo moka katonda mukuru gwewanyamba. Sina wali tewanchawa kandi sobole kuna mokaza nanzima. Ndamo kumola nga eyali sipedo sobola kumutegeera leka nyini teyetegeera ewajaja ibu mukimumba sereri wansi zenda semba yomusanga mwana muwala yayiga nokunyaka banga tulire batayi bange tuli musaga tunyana bura halo tereza microphone ye neberenge yogera bulungi nnyo kano kankabayimbire mu freestyle sicho. Mamanyo mizo mwaka ngabe kubadde Mami ona le bogambi otya ayo kuka gambi atya neka wakawanga gambi atya banage kuno kwe kubye kuli monolo paliamenti sirima kuno kwe kubye kuli monolo paliamenti kulia. Banyo mizo luna kulwe siriera vila banyo mizo lutalo mupaliamenti. Wali mokotesa mupali amini Metolombe bobo sajo mumanyiteke Nebo asanga na fetu manyiteke Kutifunya na fene tuzifunya Kutulaka na fene tuwalaka Kutama enami Mbosajame mansamba Kayemo kaka tonda mugurunga manjoga. Singa malite mansamba nandi bade wakabina ye usaja mwe mansamba naye moga katonda nange na rusamba uya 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 nitamo kuwalaba ka eyali bobito sobola kumutegera eke nyini teyetegera kanyude bichepe yafuka na eri komanda wa mwe yamusobera yaiga uya uya. Nge yali komanda wa mwe yamusobera yayiga nokunywa kabanga ulira nekayo ulira ulira nga nekayo wa mwe yamusobera yayiga nokunywa kavera ulira nga dine kabaka wange ali mu lubiri ali mu bosi yetere. Banange chimpe sanyo dingi nyo okumala ko mwaka ngatuli namwe abasajja bakabaka nabazana bakabaka abana ba Buganda mwenanga tuli maso ka saba sajja kabaka wafe cha kabinyo mwe kubireko mu ngalo banange mukuri ko mwaka mukukuri kiredala mulirize katono mukuri ko mwaka mukukuri kiredala naye tuli ba mukisanyo tikubanga cha tubade twagalo kola. Atene mukama wafe cha tugambye okola njagala mumanye
Ebibadde omwaka guno bibayigirize bino kubawo omwaka ogujja n'emyaka egirala egijja mu maaso. Mumanye nti tetulinayo waka walala wano ewaka waffe. Era agenda okuterezaawo tagenda kuva bulayira wabula agenda kuva mu ffe kennyini. Mukimanye nti ffe mujiji ffe ensi esinga obuto mu nsi yonna. So kitukakatako ffennyini. Olutimbe oluli wakati waffe n'eddembe lyaffe kwe kutya mulina okulekerawo kutya temutiririra Buganda temutirira Kabaka ate namwe temwetirira naki mpozi n'akasembayo Obulamu bwaffe na buli kitumalako eddembe lyaffe Uganda etambula edda mabega kituse n'okutwetamya eggwanga lyaffe Mulimba mutufuga bubi nnyo nammwe kale tetuganye mwalwana mu nsiko naye omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazaala nadda kino mukiŋŋambire muze yabamutuukako saba ne bazeeyi banne bamugambeko n'ensonga nkyamunnyo gyalemeddeko kati eggwanga lyonna lyennyamidde eyalinga ipokulesi bagibuluka yapukana ipokulesi Yali fundamental change bajivuruga bajifute no change Oina chouba uba bajuba choina Kuruba pula kama kagetu Give me some Sina bakatambala komu banga Aina katambala kakwate Aina mkopila jupate peye miku Uba boti mana wa Uganda Uba boti Pula pula kama kagetu Dance it again This is a message to the government expressing what's exactly on the people's mind. Bakwere nyigirizo bulamu bwaffe na buli kitumalako eddembe lyaffe Uganda etambula edda mabega kituse n'okutwetamya eggwanga lyaffe Mulimba mutunyigiriza nnyo nammwe tetuganye mwalwana mu nsiko kati gw'omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazaala nadda kino mukiŋŋambire muze yabamulabako ne bazeeyi banne bamugambeko n'ensonga nkyamunnyo gyalemeddeko Uganda yonna yennyamidde eyalinga demokulase bagivuluka yafuuka ipokulese eyali fundamental change bagivuluka bagifudde no change Nsongeza abalwanyi kati mwazibukako nammwe mukola biri ebyabali naye nga yo constitution yaffe togikwata komwe uba boti gamba muno we are fighting for freedom abaana ba Buganda baliweyo yimba nange bakuwulire sibawulira abaana ba Buganda temutya baboyi We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master, the citizens live. The ball of Africa has played in one. What was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What was the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Where is my freedom of expression when you charge me because of my expression? See what you're doing to this nation. What are you teaching the future generation? See our leaders become misleaders. See our mentors become tormentors. Freedom fighters become dictators. Bari wa tuyimbire wa muti we are fighting for freedom Abana ba Buganda temupoa Wande katulwane ba boyi temutya ba boyi We are fighting for freedom Tulemeleka ba boyi temubatya ba boyi Na fe mutu sabire boyi tulane ba boyi Abana ba Buganda baliweyo Yes man Tell them
Otununule gwanga chituka katako abana ba Uganda bena eramanya otunulire chichamo no sirikireyo olidemo ensi yorukwe na fe abakulwanira kogwe no sirikira jolyo bero tusadase ono musajja tumutya buti na yanga twakunganye wala tumutwala atalinya Tumutabutina yenga twakunganyo musajja tumutwala talinya Nambe tumutabutina yenga twanyize Naba wano bwe tuli Tumutabutina yenga twakunganye Imba nange tumutabutina yenga twakunganye Kuno musajja tumutabutina yenga twakunganye Kuno musajja tumutabutina yenga twakunganye Ayo fida! Mwema mwema lida Awangaresa basajja kabaka wa Buganda Namwe temugu wa muma nyiguno mwako kutandika Echari ya Zimbabwe chigenda kutuke Uganda Boom! White in Sulu bada bada Mickey Winda bada Rocka Kavaka Wabuganda Wangale Nachi Kandamu kanda gumuwa gulubu wati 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 Kill him sound mixing them One more time sound mixing Pull up yes Aha Gumuwa wati Obwa kubili